kwebala omulimu Kayihura asimye basajja baba akuye abawagizi ba Besigye bakikoledde mu mateeka. Abalwanirira eddembe ly'obuntu balabudde poliisi esusse okutyoboola eddembe ly'Abannayuganda. Gavumenti ya Uganda egugumbudde amawanga agaagala okwongezaayo okulonda kw'omukago gwa Afrika nga gekwasa ebisaanyizo by'abeesimbyewo. Fufekkiriza okwewandiisa n'akakiiko k'ebyemizannyo mu ggwanga bagenda kukyusa n'erinnya. This is Kingdom TV.